LEERO MU BYAFAAYO BWEBWALI BWEBUTI NGENNAKU ZOMWEZI MWENDA OMWEZI OGWOMUSANVU OMWAKA OGWA 2011 EGGWANGA LYA SOUTH SUDAN LYAFUUKA EGGWANGA ERISINGAYO OKUBEERA ERIGGYA MUNSI YONNA EGGWANGA LINO LYA SOUTH SUDAN OKUTONDEBWAWO KYAVA MU KULAFUUBANA OKWOKULWANIRA EDDEMBE OKUMALA EMYAKA 6 CHOKKA NG'ENO YALI SSUULA MPYA MUKUZZA OBUTEBENKEVU MU KITUNDU KINO EKYATAWAANYIZIBWA EBYOKWERINDA MU MYAKA 5 EGIYISE Olchiku Ramwanga Magate, Oluvuna izwa kubio kwe Indarita Security Council, Ratongoza South Sudan kuluna kuru erumu, wakati mukubi nkambi mugwanga ine ya malo mwaka mlamba, ngekolo obutawero kwa kasante gwanga ine teria South Sudan, ligumira mkwefugo kwa na madala wakati mukubanga o, ebitongole bya government ebyenja uluko sana kuyamba South Sudan, mukubanga we nkula gana, nebitebe, mwanga agenja ulo. Akalu wake salira, akali frienda mwakasalo kutifocha South Sudan, obalifuke gwange liyote ungede kakubwa, mumwezo ogwaga tonya mwaka kwa 2011, ngerebi hava mkaluka nubiala ganti hava ntu waba singo obunji, ngabali yeyo mbitundu chena munana nubu tuntundu munana, abalonda akaluka abwe, ngabawa girecha South Sudan okufuna obwetwaze bwayo okuva ku gwange liye Sudan. Mkugira kalukano sawa wandisu wa manga magate mbudobo ya tegeza ntebi avude mkalukano biyali bidagalu watu engere abandwe South Sudan bwebali bagalo kufugi buamu kwa sana okulaga akati okuya ya na kwabwe okwekolera ku nsonga zaabwe nga tewali abakuba ku nsolo botto. Saba wandisu wa manga magati ya tigezanti ya kalukali frenda muka no kugwa bulungi mudembe. Bwali buwanguzi bwa manyeri ya mwanga gumbira bwacho na atendereza nyo President Omar El Bashir ya kulembira Sudan mubudobo. Ngolwali ila atemeza mabiga wa mitayimbo luvo nyumuro kujibu mkono mchibia. Kosane President Salva Kiir Mayardit orogondera no kutambulira ku ndagaano y'okuzza emirembe mu kitundu kino. Omwali na kaluka na yamanyibwanga The Comprehensive Peace Agreement. Endagaano eno eyakolebwa mwagwa etano wakati wa government ya Sudan na omugendo gwa Sudan People's Liberation Movement gwakomekkereza okulwana kwali kumaze emyaka 2 nga kokoya mu ggwanga lino. Ebirala ebitaliva abantu ku mutima kwe kuba nti atwalibwanga jjajja w'eggwanga lino erya South Sudan era yakulembera omugendo gw'okubatuza ku bwetwaze gwa SPLM John Garanga yafiira mu kabenje k'ennyonyi nga wakayita mbale oluvannyuma lw'okuteeka omukono ku ndagaano eno ey'okutereza ebyasobe yavaamu n'akaluka ekikungu akatondawo South Sudan ng'eggwanga eriggya. Olwaleero wadde bano baafuna obwetwaze kati emyaka 9 tebafunanga ddembe lyankomeredde nga President Salva Kiir Mayardit akulembera Sudan abeera mu kulwanagana n'okuwanyisiganya ebisongo ne Riek Machar akulembera oludda olumuwakanya. LEERO MU BYAFAAYO South Sudan efuna obwetwaze okuva ku Sudan.